Yes, school PROJOURN media at Moto Olokutia, Nobunkenke, Museveni, Bwalina, Eriomokolo, Bobi Wine, Teacher Dachi, Bagenze, Era Nebaguidana, Olu Nebawamba, Obusati, Obusobwa, Mobina, Ebu T-shirt Sibuno, Ngaboli branded, at Ebigambo, Ebiabadeko Kuliko, Operation Kunga, Uganda, Gedabuliko, Nelogo, Echibina, Echa, NUP, Era Mumbereyo, Bakulu, aba police mu Kampala bavuddeyo ne banyonyolanga bwe bakute amasati gano era nga kubaddeko kye bayita Kunga Uganda Operation Kunga Uganda era nga ekikwe kwetu kino ekyokubanga kigenda maaso okwekalakasa kuno kubadde kugenda beerayo mu May nga 8/2023 era okusinziira ku mwogezi wa police Patrick Onyango yavuddeyo n'agamba nti ate tukute nekyo bayita placards oba ebipande ng'era nabyo biriko ebigambo Uganda Economic Protest, Kisoboka, Rise Up, Tunahitagi Uhuru and Together We Can among others. Ebigambo bino ate mwatu bye babadde ku bipande ebyenjawulo naddala abanupo bye bazze bakola nga bayina ate okwekalakasa namuzisa kwe babadde bapangapanga era nga bavudde ne bagamba nti t-shirt zino tuziwambye okuva mu downtown Kampala wali ku mini price era nga n'omuntu eyazze nga azikola naye baamukutte ne weebuuza ebintu nga bino ate lwaki babikola era okusinziira ku mwogezi wa police yavuddeyo n'agamba the purpose of the pending demonstration is to force government to cause reduction on essential commodities and everybody is urged to participate in regardless of political or religious affiliation since it is affecting each and everyone. Their intention is to disturb the prevailing peace in the country. The group has been mobilizing people in the areas of Western Uganda, Midwestern, Central, and in Kampala. Ndozo ulida omu ya yoyo Onyango biyabada. Na yenga Kunga Uganda fena tuajirabye ya abasobo deno kubangate mwatubai siza bubeite ya mani nyanzi ngalieyo akola mobilization ni PROJOURN media.